Banango mwenge obani yayiyo mwenge buli agukomba kasigala gutenda Tonywa mwenge tusobola kumanya kwana mukyalawo oba tonywa mwenge soko kebeza abaana bo bolina babanywa ku mwenge tubeera n'ebyama bingi otwebuuzangako nga kumaze okutukwata Kafeero Junior ndabiseeko sindese ekitabani kyammwe maze okutuuka looya w'abanywi tereza ekintu kyaffe abaguuta musembere tusseewo olutindo lwe batasobola kubuuka okuleeta gye tuli akamanyiro tikikatongole kinywa nnyo omwenge gwakiwasa buli kasente kafuna n'akamalira mu bbaala kati nsobi kijyabeera akoze bw'atumyayo eccupa ya bbiya n'avulubanya amawuggwe ndaba n'abatanywa bakyapangisa omwenge kintu kya muwendo teguyina tabbo olaba Yesu ng'agabula ekkaana ku kijjulo ogwaliko n'abagenda okwanjulwa otagenda na mwenge omukyala bamukuma n'okomawo ngalonsa n'abatera okgenda mu ssabo ojajjanga semunjulira bw'omala okuwa ekigali kiddako okusaba mwenge ate kati baagala bbiya bitooto babikuwa omuntu atanywa mwenge olina bingi by'ofiirwa bannange omwenge obani yayiyo omwenge buli agukomba kasigala gutenda kukwekula ebyama ate gwanika obuzina wabula gusanyusa gutadde mu ttama bannange omwenge obani yayiyo omwenge buli agukomba kasigala gutenda kukwekula ebyama ate gwanika obuzina wabula gusanyusa gutadde mu ttama ebirungi by'omwenge ekisookerwako ddala mu ddiiro obeera mu kisaawe tonyomebwa oba omalako kyenda naddala akawala gimu abakanywa muli ku kituufu kazibikula emisuwa kyagingi nebeera ttiiki omuntu yayiyo omwenge kyova olaba saanayo ekirabo lwakuba ennaku zino nti abagutunda ate mwayisa okuguseera eccupa ya bbiya eyali egula 13,000 emabega kati mwagyongeramu etuuse ne mukakaaga naye ekikyennyo so nga ate mwattu tuli bakasitoma batagenda kuvaawo kati lwaki mutuseera ababbiya musaale ku bbeeyi walaki w'ekidomola agenda kututtira obwereere kuba ne bw'oba n'olukumi ye bakuwaayo akacupa ate nno munnange abamu bamunywa lwakekkereza naye nga mu butuufu bw'aweera asimbya nnyo amatama atuttira apatayiti ku byokulya n'atwokya emitima byonna n'ebiwoowoolo ebibumba ne bijjamu ebituli abanywako ku mwenge katonna bakugukeera sookawo ofune ekyokulya olyoka ofumita omubisi ebinyaanyanya ebibogaboga bikola nnyo amakulu ebyo bw'omala okubirya newonywa tekirina ttapu n'akamu bannange omwenge obani yayiyo omwenge buli agukomba kasigala gutenda kukwekula ebyama ate gwanika obuzina wabula gusanyusa gutadde mu ttama bannange omwenge obani yayiyo omwenge buli agukomba kasigala gutenda kukwekula ebyama ate gwanika obuzina wabula gusanyusa gutadde mu ttama Smart Studio. oyagala omanye nti omwenge gw'amaanyi funa yakadde ng'omuntu abadde afudde ogende ku lumbe osizeyo ekyoto ky'okulumbe kibeerawo oko batera ottuula abatamivu boolaba abo bye boogera bibeera bituufu wagambanga nti tomu vakumuka jimusi ensonga eyo mugiwakadde omutamivu tabaagangako mbwa waliwo akawala gikano ke bakwatako ekitundutundu tasobola kamalamu nga tewali gwalangidde omugenzi yafudde bw'aba abadde taziika abatamivu b'oku kyalo tebatya kukulangira mulambo ye ne kamutanda ng'abadde tasima na ntaana abatamivu b'oku kyalo bagisima bamuyombesa omushemere ennyimpi ndaba naye abadde tashima bwe batatuwa
wera kite tugenda kushitura murambo bana omwenge amateeka g'omwenge gali kumisa bye mugakwate bulya n'agatukirizo ojja kufuna ekirabo mwattu etteeka erisooka omuntu anywedde tanywa mazzi funa omwenge gwewanywedde ggulo olimu osobola okwevumula etteeka ly'okubiri omutamiivu tasesema mwenge obeera oyonoona vitamini eri mu fidde etteeka ly'okusatu omutamiivu tateekeddwa kunaaba obudde bw'okunaaba tebubaawo tukeera mu okunywa bunywi etteeka ly'okunanga oddeekaawo olina okuleekaana omusiiguza kimanye ennyinimu akomyewo mwattu etteeka ly'okutaano omutamiivu teyeeganya bbanja yadde eggulu bagukumye teyosaba onookikolera kyate etteeka ly'omukaaga omutamiivu abeera n'ebiwundu naddala mu feesi wano buli omu waalina okulaba etteeka ly'omusanvu omutamiivu tasosola mwenge buli gwe baleetawo tabuusi kaliggweramu eyo etteeka ly'omunaana ng'onywedde tomira mpeke sooka okozese walagi bw'agaana ogende weekebeze etteeka ery'omwenda ng'osanze agudde ku kkubo tomukuba kibooko omuyole w'omuze ku bbali etteeka ly'ekkumi kiradi kiweewa ateekeddwa okumanya mu kiseera ky'okulonda atubuulire gwe tunaawa akalulu bannanga omwenge oba niyayiyo omwenge buli agukomba kasigala gutenda okwekula ebyama ate gwanika obuzina wabula gusanyusa gutadde mu ttama bannanga omwenge oba niyayiyo omwenge buli agukomba kasigala gutenda okwekula ebyama ate gwanika obuzina wabula gusanyusa gutadde mu ttama. Ama's Closet ffe tukyasinza okutuusako ebyambalo eby'omulembe okuva e China omuli zi tops, skirt, office pants, legging n'ebirala bingi tusangibwa ku Ham Shopping Grounds Block D mu room 252 ne 099 okumpi n'ekizimbe ekya Jesco Beauty Center opposite to Tower Business. Olaba Block D wetandikira kati yambuka amadaala edduuka ly'osookerako ku kkono ly'erya Ama's Closet. Tutunda ekimu ekimu n'okusuubuza tukubire ku 0701 93 83 16 oba 0762 89 82 01. Ama's Closet, where fashion meets you. New Subs Fashions tukutuusako ebiteeteeyi kw'ossa abaya, engatto, ensawo z'abakyala, jackets, jeans n'ebirala. Tusangibwa ku Wilson Street ku kizimbe ekya Sunset Arcade ground floor shop number 2. Okututuukako va ku Pioneer Mall otambule ngadda ku Arua Park yisa ekizimbe ekya Wilson 1 oyite ku Health Link Pharmacy. Kati awo weekoma yambuka amadaala gakuyingize ku Sunset Arcade awo ng'otutuuseeko. Engoye zaffe tuzijja China, Egypt, Vietnam n'amawanga amalala. Omukyala omwambazi omulungi ayambala naffe. Kikaya College School essomero eryegulidde erinnya mu kusomesa abaana ate ne bayita ssomero lya ddene boarding mix y'abawala n'abalenzi senior 1 paka senior 6 balina library science ko ne computer labs byonna bijjudde balina arts ne science subjects co-curricular activities ko ne section y'ebyemikono omuli okusiba enviiri okukanika n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo. Omwana n'ava ku ssomero lino ng'ali self contained. Kyewuunyisa ensimbi zaabwe zeze zijja mu nsawo ya buli muzadde. Basange Kikaya Bulenga Mitiana Road okumanya ebisingawo noti 757 mukaganya emwemu 57. B is a hotel and bar. Tusangibwa Nsago ku lw'Ennakawuka ku lw'empeereza ennungi tukola essaawa 24. Tulina ebifo ebisulwamu nga biyonjo ebiddaabirizibwa buli kadde ebyemizannyo ng'okulaga omupiira, okuzannya pool n'ebirala. Ebbaala ejjudde obulungi, emmere ekutuukako mangu, paakingi nnungi ate nga security eri gguluggulo. Okubuukinga n'okumanya ebisingawo kuba ku 0790 79 12 04 oba 058 98 77 77
34. You are not easy when you are not at Be Easy Hotel and Bar. Come and experience the ultimate in comfort, entertainment, and security with Be Easy Hotel and Bar, Nsago Nakauka Road. Plan B Records ye studio yokka ekuwa ekiri ku mulembe. Oyagala ku recordinga luyimba ku Plan B Records. Tu recordinga nyimbe z'ekika kyonna nga raga, reggae, kadongo kamu, afrobeat, band music n'ebika bya music byonna eby'enjawulo. Era tukozesa ba producer abalina obukugu. Kati gwalina essomero, kwaya, naawe omuyimbise kinoomu. Jangu tukolere oluyimba oluli ku mutindo ku miwendo egy'okuteesa. Plan